abalimi b'emmwanyi ko ne bannannyini byuma ebirongoosa emmwanyi ku byalo ebisangi mu magombolola okuli ery'ekingo n'ekiseka mu disitulikiti y'e Lwengo abatwala eby'emmwanyi mu ggwanga bakkakkanye ku mmwanyi zaabwe ne baziyiwa mu kaabuyonjo ko n'okusiba abamu ku bannannyinizo okusinziira ku bakulu mu kitongole ekya Uganda Coffee Development Authority abalimi babalanga kunoga mmwanyi zitannatuuka kono okukwata obubi emmwanyi omuli okuzaanika ku ttaka nga kino kiviirako emmwanyi eziva e Uganda okukka akatale mu mawanga amalala gye zitundibwa. Very very concerned as the authority, as the Ugandan public. Really, I think everybody should get concerned. Even if you are not working with the Uganda Coffee Development Authority, but you see something like this, particularly if you are a leader, an employee of an organization, local government, this is unacceptable. Ezimu ku mmwanyi ab'ekitongole kino baagenze nazo okwonoona emmwanyi z'abatuuze kitabudde abalimi era ne balaga obutali bumativu eri abakungu bano olw'okukira emmwanyi zaabwe ne bazoonoona ate nga tebafaayo okusomesa balimi ku nkwata yaazo. Bawe basije mu manya embisa ate bamale bajje no twefuulira batusuule bamale bagende wawe baseke nga ffe twayavuwa. Factory ezirongoosa emmwanyi nazo zibadde zaggaddwa. Wabula omubaka wa Bukoto South mu Parliament Haji Muhammad Mbabali n'asaba abakungu bano okusonyiwa bannannyini factory beetereeze kyokka n'alabula abalimi n'abatunzi b'emmwanyi okufaayo ku ngeri gye bazikwatamu. Kubanga ebbeeyi eyammwe bw'ogeberako n'eri eibanda ezaabwe ziri 6-5 ezaabwe ziri 14-5 bwa mutindo muki wadde eri waliyo emmwanyi ez'ekikome kyoddamu kunoga emmwanyi nto bw'ozinoga omwami agenda